Being on Entebbe Express Highway, one might think that Busabala has perfect service delivery, but that's not the case though. Today, we have on the show Madam Chasimire Sophia, a resident in Busabala Sale, but we usually call her Nabachala Wechtundu, though she's not, as we talk about service delivery in Busabala. Mama, Madam Chasimire, we're introducing the Kubantu Bafe. Nze ndikutuuze w'ebusabala ndikumeyi wano kubo nakimba kukubo naye abantu mmanyikiddwa nnyo nga Hajjat naye ng'erinnya eryange nze Sophia Chasimire. Welcome to the show once again. This is the discussion. I am Perry Baka. Remember, on this show we talk about the social, economic and political issues. Today we are talking about the social issues and partly economic and partly political as well. Tugenda kwogera ku ngeri abakulembeze baffe gye balemidde tutuusaako services nga bwe bazeeyama nga banoonya obululu. Busaabala development eze naye ebintu tebigenda nga bwe birina kugenda. Oyinza olumu nolowooza oba tuli mu kyalo kyokka nga tetusangibwa Wakiso. Maama ono amazeeko emyaka 2 ku kyalo kuno naye amanyikiddwa nnyo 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 n'abasanyalaze bwe bagenda ku kitundu yeyeka akuba essimu. Maama tutandikirawo. Batuuze bannange ab'ebusaabala kambakiikirire kubanga kisusse abantu bwe twajjira kuno ng'abantu tebamanyi kigambo masanyalaze mazzi. Amasanyalaze bwe gagenda bamala n'omwezi, amazzi bwe gagenda mwezi, amazzi nga bagakima ku nnyanja ng'ate amazzi essimu weezira ez'okukuba ez'obuyambi. Kati nga najja n'enkibayingirizamu n'enkibayigiriza nti essimu ezo ze baba batuwadde ez'obuyambi ziba za bwereere. Kati kwe kumanyikibwa kwange nenyana nga mmanyikibwa olw'okuba nti nasobola okubalaga nti amazzi weegali naye ng'abaagaleeta nabo babalumya. Amazzi gali ekibiri tulinayo gundi buranchi y'amazzi awoota era amazzi ne gatuuka ebusaabala weegali naye amazzi galinga agataatuweebwa n'amasanyalaze galinga agatali busaabala. Ga busaabala bagijooga nnyo mu kya service delivery eky'amazzi n'amasanyalaze bikyali wiiki. Weewuunya ekirungi kye tufunye abantu abazze muno bantu ba mulembe, bantu balina kasente kaabwe bazimba ebizimbe eby'amaanyi ebigulumivu naye ekizibu kye bafuna nga ebirina okukozesebwa awaka tebabifuna naddala amazzi n'amasanyalaze. Bwe buzibu bwe tusanga buno mu busaabala naye ate bwe najjamu nagendanga nange nkisolovinga nganze naye waliwo bwe binnemerera. Kwe kumanyikibwa kwange nganze Hajjati ow'okukubo omutunzi w'amazzi era amazzi mbadde ngatundanga naye nga amazzi abamu balagirira nti payipu eri kukubaawo naye abamu tebamanyi nti waliwo ne payipu. Ate nabo bagatya ogasika kubanga ne engineers abali ekibiri tebayambye ku bantu. Engineers tubabanja ekintu kimu ab'amazzi bwe babanga balina ekintu kye bakola nga baagala oba nga payipu waliwo eyabise oba nga kiki ekigenda mu maaso babenga ab'amasanyalaze batuwonirenga ku masimu. Oba oliawo amazzi kati biseera bino tuli mu korona tuli waka abantu tebakola naye amazzi gali on and off. Bawooza waliwo ekitundu ekitali mu mazzi kye basobola okugabira naye ate temunfoominze bantu balowooza mubalumya ate baba baliawo nga mutuleetera bbiiru. Abantu banasasula bbiiru nga amazzi tebagakozesa. Muyambe ku bantu engineers ab'ebusaabala tubasaba. Osobola otukubira ekifaananyi ku ngeri
abantu engeri amazzi gye gagendamu nti tubeerawo bwe tuti amazzi ne gagenda ne gamala ebbanga bwe riti. kale kankigambe kino bakyali kyannuma dda. amazzi we najjira okumala kati emyaka 2 amazzi g'ebusaabala tegatereeranga ng'ate tuli kumpi n'ennyanja. tuli kumpi n'ennyanja, abantu kyeboogera bagamba amazzi tuli kumpi n'ennyanja, lwaki amazzi ebusaabala gabula? amazzi mu bitundu ebirala bamala n'omwezi ng'amazzi tegavuddeeko, naye ag'ebusaabala ne wiiki tewera, naye bakuleetera bbiiru ng'ekubyeko ssente. tetumanyi inginiya oba inginiya b'ebusaabala baliko ekizibu, tetumanyi. nze kamwa kwogera nyina omwami gwe mmanyi maneja Douglas ow'ekibiri munyankole munnange, njala n'omukubira ku masimu awoza kimugula tanka. si buli muntu nti agenda kufuna sente za tanka, ate si buli muntu nti asobola kukozesa amazzi ga tanka mabi. tanka ye etandikibwako nagibuuzaako ya 5,700. webali nnyo. tanka za bbeeyi, ate tanka omuntu watukira okusika amazzi aba amanyi nti ne tanka gyeziri, naye tosobola kubeera ne tanka y'amazzi ga tooyi ga flashing ate okukozese n'okukumba. wotukira okusika amazzi nga gatuuka gabuna buli wamu, muzeeyi yatuwa amazzi, naye ne mukolona muno amazzi baganya ogasala. tebasala amazzi era nga bbiri we bagikuwa bwogitoba nayo gisasula, ate mu kugitoba nayo gisasula n'amazzi tegakozesezza. olowooza gavumenti nga bwetoolera ku bantu b'omu byalo prices ez'amasannyalaze ez'amazzi, olowooza ekintu ekyo teyandikikoze nnyo wano mu Kampala ne Wakiso okusinziira ku biseera bya kati nti tuli mu lockdown tetukola. olowooza nti bandibadde ate bakendeeza ku ffe nnyo okusinga abali abo mu byalo? era kituufu nnyo ekyo, kuba kati ab'omu byalo bo, katugambe nti ab'omu byalo bayambibwako ekigambo kya abamu bakozesa sola, abamu tebafa ku kintu ky'amasipa. ab'etawuni bakozesa nnyo amasannyalaze, bageetaaga nnyo kuba abamu bakolera ne mu outcard, si buli omu tyakolera mu kibuga wakati. naye amasannyalaze tegabaako, amasannyalaze g'ebusaabala gaagaana, gateereramu. ogenda okulaba mu makati ga wiiki nga gavaako. tetumanyi buzibu, ate abantu abayingidde busaabala ekulaakulanya abantu bangi ate ab'amaanyi. nsuubira buli minisita eyo gyali gyampulira gyandaba, buli minisita ateeka okuba nga alina eno puloti ebusaabala oba amayumba ebusaabala. naye bonna batuula eyo ne basirika kye, ngeno abantu babonaabona. amazzi n'amasannyalaze bigenda mu lunaku emirundi emeka? mu buli wiiki, kumpi wiiki tewera. amasannyalaze bwe gavaako oluusi biviirako mulundi ogumu. neweebuuza twakola gwakifa ab'ebusaabala obutatereeza saavisi derivale. amakubo ge makyamu, abantu bali waka tebakola. kati nga mu buzibu ono bwe tulimu ab'okolona, amazzi bagajjako. kyokka nga abantu abamu bafaama, abamu balina ebisolo byabwe bikolera ku mazzi, naye ng'ate amazzi bagasasula. tetulimu amazzi ga bwereere, amazzi gonna ge tulina awaka tugasasula. era nsuubira sirinayo bbanja, teri muntu alina bbanja ly'amasannyalaze, teri muntu alina bbanja ly'amazzi. naye amasannyalaze tebagasalako. amasannyalaze gakyali waggulu nnyo, n'amazzi tebagasalako. ate oba oliawo bbiiru nezifuuka bbiiru, kwegamba tuli bubi ab'ebusaabala, mutuyambe. oba mwogereko ne ba engineers be mwatuwa bano ab'ebusaabala, batuyambe amazzi gabeerengako nga bwe mukola kuba ababeera enaggulu, ababeera zintinde eyo, bo tebamanyi na kizibu kigambo ky'amazzi. naye n'obusaabala simanyi, tuli mu nnaku, tuli mu bizibu, n'akasente kokka tetukalaba. n'akasente kokka tetukalaba. tulina bakyeyamaani wano ku kyalo kyaffe ekyebusaabala, naye ne kyeyamaani waffe oyo tumuwulira buwulizi. buno abakulembeze be twaronda bazibu. n'oyo omwami gwe tuwulira nti simanyi MP w'ebusaabala, MP w'e Wakiso, mpulirako nti yaserukenya naye tetumulabangako. bwe yali anoonya akalulu yatutuukirira.
nze ndi wano opposite kazi beach eno yonna ground yokukazi beach yonna opposite wano teri muntu yali alabye mukulembeze gwe bayita MP Serukenya tetumulaba owola kibiina kye tukusaba ssebo Serukenya tolowooza nti Wakiso gy'okulembera ntono nnyo oba okulembera abantu beewo bokka tukwagala ojje ku ground kalulu abantu bakuwa akalulu nze nyinza okuba saakakwaha nze ndi ndaba ntunuulira ondaba naye tuba twagala tukulabeko abantu bakuwa akalulu bakwesiga naye saavisi teri bw'otuddeeyo oyogera bwogezi tuuya wagula zi ambulensi naye ambulensi eyambye eki abantu bebusaabala banaagirya ambulensi sebo Serukenya baagala kyakulya abantu essaawa zino nga minisita Nabbanja agaba ssente $10,000 wawuliddeko mutuuze munno ng'agamba nti yazifunye ezo ssente teri n'omu kangambe n'akawunga akasooka ak'omuggalo ogwasooka teri yalinnya ku mulyango gw'omuntu nti amuweewadde kilo 2 ne MP yennyini gwe twayina MP gwe tumanyi oyo simanyi yaani ono ssajja lya Beene ye yekka teyamanya yayita wiisi tumulaba n'atukubira obujambo naye malusu neere tatuwanga wadde ne kana akasente aka gavumenti kanatutuukako abantu bebusaabala tuli bubi wadde abali mu bikomera nabo mumulowooza nti buli ali mu kikomera ali bulungi n'abali mu bikomera bali bubi nabo bavulnerables kubanga nabo babadde bakolera mu kibuga tebakyakola abali mu bikomera tebakyakola konkono omuntu omuwe akantu komuwa naye asiime amanye nti gavumenti evaayo naye tunaabeera mu kukolima paka ddi pulezidenti Museveni vaayo Nabbanja mukyala Nabbanja tukubanja nga erinnya lyo Nabbanja tukubanja abantu bebusaabala jangu ku gurawundi nze essimu yange oba oyagala okunteerako akasente essimu yange eri 0781 41 2522 bannange nange nga kali akadongo kewa akagundi akadongo kewakola tinti nange nkaagala akatinti kajje ku ssimu yange akasente kantuukeko waliwo bakubidde mu palamenti nga bafunye ssente nga bakonfaminga naffe tuveeyo tusanyukeko abantu bebusaaba temulowooza nti okuliraana simanyi bundi ono atawagira gavumenti nti ffenna tukirimu batono nnyo naye nga ffe tuwagira gavumenti twagala pulezidenti waffe Museveni sisobola kubeera awo nga siwagira taata wange taata Museveni nkwagala nnyo taata singa okimanyi nze mu nnyumba yange natimba gwe wekka naye ndi kukuba wano mujje mututuukeko nze ne bujja n'ontuukirira ne bandeetera ebyokugaba mbigabira abantu kuba nze ndi kukuba Hajjati Mulamba ate kumpi wadde siri n'abakyala naye nsobola okulipirizenti abantu kuba ne n'abakyala weno talina kyayamba abantu agoba misango gya nkoko alwanira biki kyamaani waffe owebusaabala bwe tumanyi ye yafuukanga mwanyinaffe yenna atuyitako kutuwubira bujambo tetumanyi obutimba bwe bwajja bwe yatuwa obutimba naye obutimba tebabulya bantu baagala kyakulya mutuyambe mutuuke ku gurawundi mutuyambe kuba kati gwe mulowooza nti abantu bali bulungi abantu bali bubi Museveni wajja wano ebusaabala ng'ozze kuggulawo ekkubo mwami waffe taata waffe omulungi ekkubo waliggula naye ebinnya bitutta enfuufu ffe twazimba wano ku kkubo naye ekkubo lino erikyama ewange wano ku kkubo wennyini lyokka ekkubo lifu ebinnya bikusa ebinnya kyamani yatugamba ajja tuyisizaamu tractor naye ne kati tractor tetuziraba teri kiri kikolebwa service delivery eyebusaabala nfu nnyo nga bw'okiwulira naye ng'abatuuze abajja bonna bamulembe bonna batuuze balungi ate abatuuze bonna ensi yonna ejjudde busaabala kati abantu wali developed ne tulinga abatalina mu nsi Uganda tulinga abalekebwa emabega nze buli naku nkebera ku ssimu ndabeka message k'emitwalo 10 sikalaba
surprisingeyo kale nze ayogedde njogere nti sente zino zijje nazifunye nabo abantu baddemu amaanyi nabbanja tukwegayiridde bwoba olaba omukutu guno maama omulungi twali tumanyi nti maama nabbanja ng'engeri gye wafunye ekifo ekyo ng'oli mukazi muzadde nga n'ebizibu bye wayitamu naawe okuza obonaabona umanye embeera y'abantu omuntu engeri gy'abonaabonamu nga talina ekikumi mu nsawo banaye tuwulirize tuyambe kati hajat olowooza gavumenti bwe yasazeewo ku guno omulundi gw'omuggalo okuyitira ku masimu olowooza yakoze kirungi kubanga weeks eziyise bayita mu municipalities nga bagamba abantu bagende beewandiise nti babeera ku kyalo gundi bakola mulimu gundi balyoke babawe sente olowooza ekyo ekintu kyandibadde kirungi ate nga olwedde twewandiisa dda ne id zaffe olwedde twewandiisa dda tolowooza ebya ntibadde basindika ate kati nabbanja omusajja gwe yasooka okukubira namukonfaminga nti sente azifunye yamala kwewandiisa era yamala nti yamanya omusajja oyo gyali mulimi ali vulnerable naye yamanya naye ffe abalina zi aida abewandiisa edda amanya gaffe gyegali esimu zaffe gyeziri n'essimu kati gyenkuwaddeyo okka gye mulabye gyowuliddeeyo nayo ewandiikibbwa eri mumanya erina endagamuntu yaayo ntuyambe eyinza okubajjira mu manya ga mwami naye kuba nali gyesalinga mu g'omwami naye sigamba nti ndi bulungi naye ndi bubi ate ekyo ekintu gavumenti kyemwaleeta ekyokugabira abantu ssente kigenda kubaleetera obuzibu singa oba mwaddayo okweri enkola y'akawunga oba ne mukwata nti nga bwe mwagaba obutimba ne bajja nga bagamba nti sente ziri wa LC zituuke ku LC kubanga LC baba batumanyi okimanyi naawe na Uganda ku ssente olowooza LC yandiziterese yandisobodde zibagabira nga bwe zirina okugabibwa singa nga bwe ziri mu mateeka singa bwe mbadde muzigaba nti ziri mu mateeka teri muntu azikwatako ng'obutimba bwe bwajja era Nsuubya Chairman yagaba obutimba n'atutuukako buli omu n'amuwa obutimba bwali bwetaagisa mu nnyumba buli nnyumba naye singa ne sente ezo zijjira ku mateeka nga zonna ziriko obukwakkulizo zandibadde zituuka ku bantu singa Chairman atumanyi asobola okutuuka muntu ku muntu n'amuwandiika nti gwe gundi ofunye twandibadde tuzifuna mu layini wali nga tusimbye layini ali obulungi n'atali obulungi tojja kubamanya mukyala nabbanja tojja kubamanya wabula weereetedde kizibu kyakubeera mu bikolimu abantu bonna banyiivu ojja kugamba nti abali vulnerable ng'ate abali vulnerable tetubategeera byotugamba Abanayuganda mbannyonnyola nga bigambo mu Luganda oluzungu lwaki nabbanja omanye Oluganda vulnerable tukimanyi ng'omuntu ateesobola siganye naye vulnerable baveeyo boogere sawa ya nti ono gundi akola mulimu gundi gwe tugamba vulnerable ono gundi akola mulimu gundi gwe tugamba vulnerable then abalala tebali abatalimu ekyo kiti saawa ya leero bwe tuli mu korona muno tewali atali vulnerable bwe tuli wano mu korona mukyala nabbanja nkubuulira teri atali vulnerable teri ataagala mitwalo 10 egyo teri wandikutte n'ogenda ku mikutu gy'abantu n'ozibiriza n'ogenda ku MTN oba Airtel kubanga amannya g'abantu gonna gali eyo n'ozibiriza n'okwata ssente n'ozikuba ku masimu nga bw'olaba meseji za MTN ze batuleetera n'okuba ku buli simu ya muntu n'otanonooza simanyi RDC simanyi biki ebyo bireesa obuzibu teri agenda kufuna ssente wabula okukolimira obukolimiro wabula oyagala kukolimira buli bye banaakulabanga laba oyo tumubanja ssente ebigambo ebyo si birungi genda mu Airtel bamanagers b'Airtel
mubeere wali mukwate sente muzibune buli wamu oba wakyalo oba waki ekyo nakyo tubogereko obulungi buli omu afune kasente buli omu mwe munabeera mu nkiiko munabeeramu ebyo simanyi meetingizi abanupu nabo ne boogera buli omu nayogera kiki kuluno muwe abantu sente buli kinoomu mugende ku masimu buli simu ya muntu togoberera nti oba eriko teba eriko kiteeri atayagala mitwalo 10 teri atajagala ebyabavanarebo mubiveeko tebina kyebiyamba tebina kyebigamba abantu kubanga vulnerable omuntu jjajjange naye tamanyi kigambo vulnerable wali naye mukadde tajja kumanya naye ng'alina akasimu ke akasobola okuteekebwako sente n'azijjako n'ali akanyama naye ebigambo ebyo bimukozesa ebyoluzungu ebyo bibuza abantu pulezidenti biri bwavaayo tanyonyola abantu mu luganda oluganda alumanyi kale bwoluba lumuremye yogera mu lunyankoye oba afune omuvuunuzi obanga ogenda n'oyimiriza abantu n'obatuuza awaka gogamba nti gowonya simanyi korona naki naye abantu bo buli omu akola mmere ya leero abantu balina abaana awaka bonna baawummula batudde gojagamba vonarebo kati oli yaggalawo edduuka lye erimu obukadde n'obukadde bwa sente takyafuna ade 10 obusente bwagenda okulya bwa banka bugweddewo oyo si vulnerable muyambe mugende ku masimu teri atayagala sente ezo muleke kukwata abantu bamwe mubateeke wali nti nze nafunye mujja kubaleetera omuntu okuyingira omuntu amutuge olw'ebizibu abantu bekyayi twegalira mangu kuba abantu balina ennaku banaku teri atayagala mitwalo 10 ebyo manabbanja byofolowinga nti bwe tunasangako emitwalo sente nyingi ku simu tetujja muwa kati essimu baliteekawo okukola tebafune nabo balinako sente kuba gw'emirimu gwabwe gwokugaba sente ogwokuderivalingira abantu kati oyo tafune sente olwokuba kuliko sente ku ssimu ye nabbanja njagala obeeremu ak'obuntu omanye nti waliwo omunnayuganda saawa zino ali ebikata ebiwaato by'amatooke abifumba byalya omanye nti waliwo omuntu ali ekimu saawa zino ng'alya kyakulya ekimu lunaku muleke kufuna ate ne mwerabira gojja kugamba kati nti buli omu agambe kati buli omu abantu mwabatadde ku bunkenke buli omu ali ku ssimu tagiva tulinda mugende ku mikutu gya Airtel mugende ku mikutu gya MTN buli linnya ly'omunnayuganda liri awo okwate groups nga bwe twali tubalonda nti pulezidenti nti tutuuse ku ba K tutuuse ku ba A tutuuse ku ba B muwa abannayuganda sente temutunuulira gundi ali bulungi gundi ali naali obulungi kati ayagala emitwalo 10 ebyo gimuwe amanye nti yeye gavumenti yampaako 10 kimuwe kati ekirala kyetwarealize mu kino ekitundu ky'obusaabala nti security si nnungi tubadde twagala omukyalo ono atubuulire mu ngeri gy'abaddewo with that infecta security mbi ama tubuulireko ku obuzibu bw'osanze nga security eno si nzigumivu mu kitundu kati security yo si nnungi obubbi muno mu busaabala gye buyitirivu kubanga bo bamanyi nti tolina wojjamu waali ojja mutwala wa chairman LC level tekyakola abantu ensi yakula ensi ogende okula muleetako ku police station eno busaabala seero teyina police station ka station ketuyina nga kakomanyi kali kibiri wala ate kibiri nayo erina gundi yaayo yo seero ndala erina chairman waayo erina byayo naye wano mu busaabala seero tewali police station bw'ofuna omusango olw'omuntu n'akulumba n'akutuga ekiro
olina okwejjanja oba okwefaako mpaka lwonaagenda ekibiri ate kibiri wala. So tusaba nekikwatako mwenna abali mu security abali mu poliisi muteeke poliisi ebusaabala kibiri esigale eyaayo naffe tusigaze eyaffe. Chairman tojja otuuke wa chairman nga taliiyo mu office omutwalidde musango gwa nkoko gwakulwana tati agenda kusolovinga ati oli akulumbye n'akutuga ogenda kusolovinga agenda tajja ali mu misango gy'amataka ali mu misango gyaki egyo gyegya erosi naye tajja kujja ku musango buno obusango obutonotono gundi ankubye gundi anumbye gundi yange kati jonze nalumbibwa abakazi baneiba bange banjiire ebisasiro ku mulyango nga sina kyembakoze naye nga oluvumulo luve wansi era neiba ali awo tategerekeka ne banjiire ebisasiro olutalo olwali awo lwali lukaamu naye nagenda obituuzaamu chairman singa yali poliisi nga yali kumpi yandibaddeko kyekola nebakangavula naye tewali kyebakola natuuka ewa chairman bintu nabikwata muli batuuze nebisigala awo mu banka. olowooza kampani zebateekawo okujangayo kasasiro mu bitundu olowooza zikoze ekimala reaching out to all these communities? Kasasiro emotoka ebiyitawo biyita ku kkubo eri newaffe tebituuka ate tebikonkona buli maka nti banaye mwinayo kasasiro wa ate newamuna nti mubikuŋŋaanye baagala sente tajja kumukugirawo nga tamuwadde sente. So ebyo nabyo tebikoze kimala naye nze kyensaba ekyensinga okukaatiriza mwe mulowooza nti Busaabala waliyo ebiyisayisa n'abo abarogo singa baavaayo tulina abarogo abafuuwa emmindi abakola kisimanya abakola ki ebyo byonna tebisobola kuggwa mu Busaabala nga tetulina service delivery ennungi nga tetulina security. Omuntu akulumba nakukola kyayagala ebusaabala wano omuntu akukola kyayagala kuba chairman talina kyagenda kukolera ne defense naye era nayita defense polo nga bannumbye abo abakyala banjiyidde ebisakiro talina kyeyakolawo era yabagamba bugambi nga misango yagitwala bwegityo naye singa yali poliisi ngaetuli kumpi yandibakangavudde sinokundiyirira muntu osobola kujja kulumba muntu nga talina kyakukoze kubanga eno Busaabala waliyo abantu abali illiterate abantu abatasomyeko abatabugumizaako bangi tebamanyi mbeera zakubeera mu bantu ababadde baludde betwasangawo muno tebamanyi nti omuntu bw'aba nsobezza mu approachinga ntya kuba incidence eyo ey'ebisasiro bandyenya approaching bagamba naye kiri bwekiti ne bwekiti naye takisusapose kuba obukyayi bungi nnyo eno abantu beekyawadde eno baavu nnyo kati ye buli bwakulaba balowooza oli bulungi nawe nga te nawe oli bubi kati akozesa advantage eyo namanya nti kasa tolina kyogenda mukola tolina wogenda kuwaaba poliisi eri wala akukola kyala naye singa poliisi eri wano mu Busaabala singa tewali ati n'emisango gyandikendedde nosanga ewa chairman nga wajjudde nga n'emisango talina kyagikolako ofiisi ya chairman ejjula nekola eki nebuuka ng'eri mu busangosango butinitini. Kati ng'omaliriza ki kyoyagala gavumenti ekyuse MP wange atuuseemu okuleeta development ku kitundu kyamu kubanga olwedde ye weeri abantu bazze ku kitundu kati ki kyoyagala batuuseemu? Nze kyensaba pulezidenti waffe ow'eggwanga bwesinga okuteekako ekitira nkimanyi ojja kundaba ate omumanye nze ndi mwanawo ndi muwalawo ni wano ebusaabala wembeera olowooza nti Busaabala ejjudde baganda beere n'abanyankole bangi bajjuddemu naye wajja muno n'otya n'odduka tutuukirire tumanyagane tutegeeragane kubanga kati ebintu ebyandibadde bikutuukako tebikutuukako bwe wajja okuggulawo ekkubo lye twetaaga litereere naye ekkubo likyagaanye wadde n'akatrakita okusalamu tekakyasalira ddala. Tukwagala ssebo
pulezidenti waffe omulungi ojje ku ground ebusaabala otuddemu nga bwe watukyalira luli buwagizi twagala service etutuukeko twagala amazzi gatereere twagala amasanyazi gatereere n'obwavu bungi ebusaabala obwavu bungi abantu bali mu lockdown bali bubi muzeeyi kwata nabbanja oba sindike abantu be bonna abakozi be bajje ku ground balabe ebintu bye tuyitamu nze mujja kunkubira essimu yange ngibawadde 0781 41 2522 yessimu yange noonya taata wange Museveni oba sali musale kubanga kati sali musale oyo mwami sali musale tukwegayiridde nga bw'oyambye abalala naffe tuyambe abantu b'ebusaabala otujjukire ojje ennyumba ku nnyumba wano ku Kaazi opposite Kaazi barracks wano ekkuba eriyingira munda Katini waliwo ne barracks tuliraanye kyaki ey'Abakatuliki akayumba kange Katini kini ka maduuka mwami sali musale nkwegayiridde taata nze kkulu sijja kutuukayo n'essimu zo sigimanyi nakuloota nako nno nakakuloota ng'ompa katende kampeere ddala nga we kampeere ddala nga we nakuloota kuba nange ngeno ndi munyankole muno naye mbonabona tetuyina abantu bwakulanga oyogera olunyankole alowooza oli bulungi kumbe naffe tuli bubi maama nabbanja omunyolo tuyambe tojja kuyamba bannakampala bokka naye no Wakiso tukwagala wano ebusaabala tuli wano opposite Kaazi barracks ekitundu kino kyonna ekiri kumpi opposite Kaazi barracks tuli kumpi n'ekyaki y'Abakatuliki twetaaga buyambi abantu bali bubi mayumba gaffe gali kumpi n'ekkubo wano kakubo kano akayingira wano munda oba sindike ba RDC osindike bonna abantu bekikwatako batuwa obuyambi naffe akasente tukaagala konna kewagamba keweetema okuwa bannayuganda katuwe katutuukeko muwulidde omukyala mujjukire nti buli lunaku olukya wabaawo ekibaawo muntu muno oba buli omuntu and it is okay to share sharing ekuleetera okubanga okakana omutima nga oyamba n'abantu abalala bali mubweru abatakuli kumpi. So in case you want to share your stories with us, be sure to contact us via our email, that is nabakaperina@gmail.com, oba otukubire ku simu yaffe eya MTN eri 0780 97 96 87. Mujjukire nti tuliwo kweyamba ffe ng'Abannayuganda. Uganda yaffe tejja kuvaawo. Nsigadde nze Peribaka. Be sure to follow me on my social media handles, that is on my Instagram, that is at Peribaka, on my Facebook at Peribaka of course, and my Twitter handle, that is Peribaka1. Be sure to hit me up, subscribe on my channel, that is Peribaka, and of course comment, share. Kiri very important about sharing era neyanziza nnyo buli omu alabye video yange eno sharing. Tweyambe n'Abannayuganda. Thank you so much for watching.